Wano mwawala na Segirinya. Segirinya Simulwadde. Segirinya Simulwadde. Mwere era mwaba ini yupi. Segirinya Simulwadde. Mugenze mbo mumulaba. Obunanfuusi obubajjudde. Honorable Seneko yabaga Segirinya Simulwadde. Nemo mvuma. Temavuma Segirinya mwe bawaiswa mufumbiro. Ko bwongo bwamwe bufunda. Temutegera. Musegirinya apanga kububadi. Segirinya Simulwadde. Musajja ali Simulwadde. Segirinya ina weddewo. Kati bajja nnyini baleeta embuto ensambya. Tuzze kulaba Segirinya Kasirya yafa. Bobi wine tujjeeko obutategeera. Tujjeeko obutaagaliza. Mwe buli kirungi kya famire yammwe. Buli kirungi kya Nubianiri. Buli kirungi kya Edi Mutwe. Buli kirungi kyono simanyani that's vibes. Famire yanya ya setamu mututamye. Mwawoza familia ya setamu yeri mu Uganda yoka. Arati bategera. Mutuli mu struggle. Nze mutabane wa Mirundi. Mirundi. Muzukuru wa wana Mirundi. Mbere mweze struggle nze. Mulinga amazi. Nzete mubizanga na wana ebi ebi chisiru nawe. Nabiri muna wagira Bobi wine mkalubanku wa manyo nebaka jamu. Ngasibaiti ndi kumofere. Kama na baba ntubo nane bafa. Tuli kumofere. Chigenze kusoroza. Mutabani wa Solomon ingate tumulaba nkomo strike. Olina abagwa kwa bibulaya bali Massachusetts. Bali Boston mupoko joint jeba asamira. Bino birumbu yebili mpuku etake biye kwese. Lwaki temujane mkoreane echigula luji. Gwe Patricia Seungwe ya vamo olubuto. Cheche kubeze yuke. Situa gulachito jireta kumi Uganda. Kasa amiride.